jebaleko jemkwasaganya kansubire muli bulungi obulamu bugamba ki anze waswa Emmanuel ngabulijjo mwebale nyaka deke muwayo ne mutugoberera abagala plot mwebale kugula mukoze bulungi mwongere okugula eri ku Facebook jetubeera jetubinyumyako ebyo then ma roads construction yeri ku nsonga za kuzimba ku 07 88 84 71 95 kantandikireko ku Bettina Namukasa y'omu ku bayimbi abafunye effects za COVID-19 ennyo jukira music industry n'abayimbi be bamu ku basinze okukola losses era ng'ebyokukola ensimbi baviirako ddala babeerawo ku savings ze batereka bawangalira ku abo ababaagaliza ebirungi ababaweereza kasente bawangalira ku royalties eziva ku online ze music gwe bali batunda edda kale ebigambo obulamu butambula butyo butyo tumaze ebbanga lya miezi 3 nga mu Kampala muno temuliomu yadde ekivulu yadde NITM okujjako evulu etwebera ku online kati kitegeeza kiti abayimbi bangi abasinga obungi bafunye obuzibu Bettina Namukasa ono yayimba emikisa gy'abakazi n'eriiso omuwala ono yayimbiranga mu the new egos beibana abaana Geoffrey Otaya beyaleeta these people twaba expecting okubaako ne batuuka music industry eno naye munanga oluvannyuma music industry yabatabukako ekyo nekigaana nekyonooneka n'abeeranga munange baagwa wetogera kati omukyalo ono walaga gavumenti bangobye mu maka gabadde abeeramu gabadde apangisa era nga badde abangi emyezi ebiri mirambirira gyemitwalo 7 zekyendowooza newankubadde nti wadde waliwo pulidi nti temugoba bantu mayumba nga pulezidenti bwe yagamba andowooza nti yagenda okwegera mu kintu kino nga bamubanja akasente oba sekyo waliwo obutakkaanya wakati we ne na wakati we ne landlord we n'agamba owaye fumu kokole ki ogende tuddamu kunsumbwa nesonyiwa so y'omu ku bali mukaba amaziga kasende tewali olw'okuba nti munnange era batwagenda okuyingira COVID nga si be bayimba abaliawo nga tebeerawo music ali ku chat n'ebirala so yena amanyi Bettina Namukasa ng'omukwano gwo nga balonyumidwa ku nnyimba ze munoonyeeko mpolampola omukuba omusaasire bw'oba oyinamu ne kasente omuweeyo munnange asobole okuba ng'afuna weetetenkanyiza ate obulamu busobole okubaako we butuuka ekintu kireme kuba nga ate kimwonoonekako nga bw'omanyi oba okitegeera so ye mwana omuwala oyo Bettina Namukasa embeera gy'ali mutesanyusa kiri awo so katumusabire ate asobole okuba ng'ekintu kitambula steady bwatyo bamugobye mu nju effects of COVID-19 music afuuse music nze wasoma Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.